Mwebale nyo mikono njafe mwena wagenda maso no kubanga mtu gobelida amanya gangenze waso Emmanuel in a very special way. Thank you so much for subscribing to my YouTube channels, Trust Media Uganda, sako no mkutoka waso Emma. Ate mwundi guno mwenzi okwe uzangati waso Emma, chiche chimulese. Nzijide mungeri li very special. Sizenga wabuli jonate. Chisoka chavyona, let me take this opportunity to thank everyone who has been supporting my works for the past 3 years. Ku YouTube kuno, birunji binji vyefunide konga Emma. Mitu binji nyo, biyensobudo kwa achivinga ko. Itaga bade manjige mwemikwano jange wa subscribe nze ne moviewinga stories ino ne muzagala. Ne muko nabu chimwe chisingo kubele chirunji kusaidi yange. Now that this time around, nisaba mategeze konti mba njulida. Tours and travel services. Okutambula. Eno program tujise ride with Emma. Ride with me. Tambula ngova kuchisawe. Ngogenda jiba kuzala. Oba ngogenda josula. Ngotambula nangi. Emotoka zola bakuscreen now. Ze motoka ezekikacha super custom. Zensobodo kubanga materao in position. Okusolo kubanga ziba tambuza. Banji mikono jange muva Ebulaya, muva Ebungereza, muva Middle East, muva munseze njaulo. Nga mwaga lukutambula mugene jemulaga, nengo luse ntambule bakalu viliza. Era banji badenga mungu bida, mumnebuza ako nyoku visali pia ntambula, mutambude mutia. Mugenze mutia mwifaji mzalibua in a very comfortable way. Kwe kusala wone engaging mu project yenu, eyo kubanti matera wo, emodo kezina batambuza musolo kubanga mutambula. Jemulaga musolo kutuka into your destinations nga temwina buzibu bona. Nolecho nsao kubategeza nte modoka ezebike bienja ulo okuli super custom, okuli nuwa, okuli zeprimo, okuli ztx. Zonanda bika ni start in position to make sure nti mikono jangeo na jemusinzi na. Osolo kubanga kumo kufa jovudi na otukila ku airport. Nonko nako nesolo kubanga munda nge kutambuza nogenda jola ganyi. Nama drivers abakugu benkola nabu. At the same time myself nja kubanga kufugo kuja uova nkutwale jola ga. Nole chongezo kutegezo mnu nji, ntino tambula ne Emma. Mwendo kazola bake nnu nji ezo, mwendo keze chikacha super custom. Mwendo ka super custom, jena kulida mune waka na linji, tina yari ya mzei wange. Zena tambuli danga, mwendo kaziba nnu nji dala. Na katila wengeze mkula, nyonge doku zinge jinga mkumaze nzima nyomuga sogozo. So nole cho, jangu mkubila kusimu yange, simu bila kuscreen yo, jidaba, jikone ko. Ngova ku airport. Ngo ya galo kula mbla ko Kampala, wanda wasika temanyi Kampala. Awanda wama galo kula rides, ngo ya galo gende ko mu national parks. Nga Chidepo, Lake Mburo, ya gala genda ko Musemiriki, o ya gala genda ko Action Falls, Queen Elizabeth. Chibuga chua galo kula mbla, wawo ya galo genda. As long as all within Uganda. Mwabona wana ku airport, nwezi basa amekeze chilo. You book, bookinga, nkubida, sindikida message ya WhatsApp, ngambe Emma. Njagala ku traveling nganzi jja kunaku bendeyo leti tutegeragane bisale oje tukwatagane nja kuba nkuvuga paka jogenda okitegede motoka weziri ziba mala oba muri bameke motoka ziba mala okubatambuzo kujja woboli okusolo kubanga kutusa jobo yagala ino kubanga olaga so nolecho mikono jange jangu negatako tunyumirwe tutambulenga to having a fun okitegede ngenenga kunyumiza embozi mpaka otuke wamwe okitege dadeze mukunyumya bonyumya senyumiza bitoke bya bigwa muganda wange sono lecho jangu ngatunyumya nkutwale jo yagala ogendo having a fun nkuvuge mu mbere ekitibwa riding with Emma enamba yange okusimwe ya 0755105655 obe namba eri ku screen jobo kona ko contact me mulo kazizo muzirabye. Yee, zizo weziri ya yonu wajola wa makati zino bili super customs. Nenda la weziri primoji denge deche nguru. Sono lecho, ebi ntubirunji nyo, negatako nkutambuze, weyagale, walemekuba wechigana, bulichimu, osobole, okubanga, ochenjo inga. But you said ride with Emma. Make sure you come and ride with me. Motoka nunji, ziri mumbeda nunji. Driver Emma zeke njini, mkufu gwa buvuzi, sivuze motoka bitoke biebigua. Nkufugida mubude cha chisoka chapiona, uchitegede mbuzi nyo. Ninawa drivers abatendi kenganzo mbengula gana bu. So embera yeyo, tofu na kutia kona, just contact me. Ngoenze ya ngama guza zipoloti, ngama mema tutie weru banji nyo magana mema tuwale weru mampereza. Uchitegede, jamutu gende for tuwa rizimate very cheap, low price.
osolo kubanga ekintu ekyenjoyinga obulamu butambule nga tewaliwo kigaana okitegedde bulungi nnyo so n'olwekyo contactinga ku namba zange za WhatsApp muzimanyi bulungi nnyo eya 0755 10 5 6 5 5 ojja ku kisaawe ng'omanyi nti waliwo omuntu agenda okukima ng'ate omwekakasa nga yaani nga ye Emma okitegedde bulungi nnyo ojja ng'oli kushiwa ddiiru nti nja kukola ki nja kukima nkutwale mpaka gy'ogenda oba ogenda bitundu bya Kampala oba ogenda Masaka oba ogenda Mitiana oba ogenda Fort Portal Mbarara abagende Jinja Iganga Mbale emmotoka weziri zijja kuba zibatambuza obulamu busobola kubanga butambula waleme okubawa ekigaana come and enjoy your ride with Emma enziru simuzirabye zizo okitegedde bulungi nnyo weewaawo jangu negateko nkulindiridde n'essanyu eringi ennyo mujje twenjoyinge twavinge fun nkutwale onaawo yagala okugenda.